Mumpe vibe. Zimbuaje. Zikumewe. Katolo shati ebe tani se tuba tusimbute. Mani abasinga temuja kala na emu mpakire. Ushagera. Olo muziki gutambule yakakuba awulira munyumirwa akwata mu nsawo batuyana ekitegeera yongeza ku saundi waje omugenze kya musebu tangala nongo ekirale kya mutute pulo banayenga tujogeddwa empale ya Landiloodi enonya kimunkwiza. Ebya mbibisekerwa kenji muddize kati mutandise okubuuza ate empale ya Landiloodi agyagaza ki kenji tere kenji muddizeeyo twagala nnyo amabeere olaba kale faza faza tawasa ne bwe kituuka ku bbeere ne waba avuga mmotoka n'agwa mukanya pu ogenda owulira ayi mukama otubeere ayi mukama otubeere okitegeera. Ebyombyogedde naye siri musanyufu kiyinza kuba mu Uganda ng'abayimbi bange babi balwanira akakyala aka bakayita mbu Sylvia Amoti olova omu na comedian okitegeera Amoti avuddeyo akawala bakayita Sylvia ajja ayaayaana Sylvia baby ontadde ku magwa zenna siterera mpulira ngonze Amoti akakazi kabadde kyokka gwali naye mu bata amanyi omugwana kyokka ye wasisinkana ka Sylvia kakana bukakanyi wansi kati mwamutegedde dda nti yalina kabisi kandagala konsati era ogenda owulira Sylvia mazima ogenda kunzisanze lwakuba lutalo mwagala bwagazinga omuntu omanye obufaananyi bwe obwankumi bbiri bunzijukiza embeera gye nayitamu wali nga bakyatulimba mbu emmese zigaba ebinusu edda twatambulanga n'abakadde ng'omukadde womuyitako inofukamira n'omubuuza naye kati otambula mu kkubo ng'ovimba n'otamubuuza yakwesooka olumuyitako oba ogenda n'akuyita mutabani si gwe mutabani wassewanyo wali wansi bannange mwakyuka kasita akugamba okimanya opiseeko tombuuziza omugamba mukadde bansonyiwe ogenda olaba ye afukamidde taata nkwesoose nsanyusa okulaba okitegeera kati oyaayaana omugyewo omugamba mukadde vaawo nawo nswaza olumusikawo atambula agenda wa cheyamaani cheyamaani mutawani wa ssewa nkolye abula sibazaako mukono eyabaalula esiridda nti aba Zack MC ya big two this work on the MI samse waafina ose tuba tusimbudde nze mbamaliriza bulaadi eyatwalula naawe esiridde weebale kukwolesa kitone kyo all through right from the beginning gye twatandikira oze okula mu ngeri ey'enjawulo ali notaking advice ezaba comedian abo bobaddenga olabaawo but I love your talents. Thank you. Tofekinga personality tofekinga character nga ddana wakugambye ebintu byokola biri nakyo kiri mu ggwe ate okimanyi we have loved you from the very beginning obadde muntu omusanyusa tokifosinga we biba bibuze biba bibuze so katusabire finals tulabe we zinafuluma all the best. I wish you all the best. Yep.